Ngawe nabagambye konti nabade nnyo okumeganga shuwa nti nkyalirako n'okumanya ku bulamu bw'omwana omulenzi Miracle. Era olunaku lwaleero nsobodde okubanga ntuuka mu ddwaliro erya Kosu gy'asobodde okubanga gyali mu kujjanjabibwa. Omwana mulenzi ono tetusobodde kufuna interview mpanvu nabo kubanga buli kintu kibadde kyakutetenkanya butetenkanya okulabika ntufuna ebyetaagisa. Wabula kano akiripu katono ke nsobodde okufuna kemulabako. Akakiripu ako nkafunye interview gye nfunyeko n'omwana yennyini direct Miracle anjifunye baakamala okumujja mu theatre era omulaba ng'ali katanda abadde akava mu theatre nga baakamala okubanga bamutereeza omukono babadde bava kukolako sajale okusobola okubanga baguteekako olususu olulala. Mwana mulenzi n'akyagenda under series ez'okubanga alongosebwa okubanga ayokebwa nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Badde nsaba clip Edgar agibatereyo ate musoke mulabe ku interview gye tukoze n'omwana nga yakafuluma mu ddwaliro eddakikazi badde ntono nnyo. Nze wasemaniwa uli okya Miracle webale kuwona nkulaba omukono guwonye oli bulungi anaye kizaamu ddala amaanyi omwana Miracle asobodde okubanga awona. Mama Miracle webale kujjanjaba mwana ono. Miracle oli bulungi? Buuza ku bantu batumireko bagambe babuuzizzaako abantu baffe. Bebale kujjanjaba. Mpozi kati yafuuka mami wo, mami Fina. Mugambe neyanza nnyo mami ozijjanjabe n'empona. Okay. Ate n'Abannayuganda bonna bakwadde ku ssente ne bakulabirira bebaza. Gamba neyanza Abannayuganda mwenna abazijjanjabye. Okay, kati embeerera osawulira obulumi leero bava kukola kuki? Bava kukola ku mukono. Bava kuteekako kasusu. Bava kukola batya? Kasusu we. Okay, kulikayo. Okay, ono mwana Miracle kati. Oli ku Ugandan Lifestyle, nze wa Emmanuel, nsubira muli bulungi nnyo, amwe bali kubeerayo. Nga we nabasuubizaako olunaku lw'eggulo nti nabaddeko mu maka g'omukyala Miracle, ga mama Miracle. Miracle mumujjukira, ye mutabani eyayokebwa omuliro ebyatuukawo obulisenti. Y'ono gwe mulabako ndi naye, obulamu bwe bukyuseemukko okusinziira bwe yali. Miracle oli otya? Jebaleko. Nyongera ku tobozi. Jebaleko. Obulamu bulungi? Ova wakati? Mudwaliro. Bava kukola ko ki? Mukono. Bava kukola ko mukono? Kukukola ki? Teekako kasusu. Guteekako kasusu? Biri bulungi ebisigadde? We bebale kujjanjaba mami? Bebale kujjanjaba mami. Okay. Mama Miracle. Oli otya? Ndi bulungi. Nyongera ku ddoboozi. Ndi bulungi. Weebale kutoba n'embeera. Nammwe mwebale kujjanjaba. Sooka weebaze ku Bannayuganda bajjanjabye omwana ono. Nyongera okwebaza. Abannayuganda mwenna. Okay. Abambeereddewo mu mbeera embi. Ne munjijjanjabirako Miracle. Okay. Neyanza nnyo neyanzeege. Nyongera okwebaza mama Fina. Omukyala eyatubeererawo ng'embeera mbi. Eyajjanjaba Miracle okutuuka wano we mukoze eki. We mumulabira waali. Miracle ali bulungi. Okay. Amabwa gaawona. Kati tuli ku nsonga y'omukono. Okay. Era mama Fina nyongera okwebaza nti weebale nnyo olw'omutima omulungi, olw'omutima omuzadde. N'otalekerera Miracle ng'omulabye, n'otandekerera n'ovaayo n'ojjawo onnyambe. Miracle ali bulungi. Okay. Mumulaba. Ndowooza nammwe mumulaba akyuse nnyo. Yeah. Ali bulungi nnyo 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 ddala. Era mwebale kujjanja. Njagala osooka otunyonnyolemuko katono. Tubuliremu ku mbeera kubanza nasemba okusisinkana naawe bwe twali ewakawo egayaza ne mama Fina. Embeera ebadde etya okuvulamu okujjanjaba omwana ono?
Embeera teyali mbi okusooka wemwalabira Miracle Mama Fina n'atuuka kujja embeera we yajjira yali mbi naye yatuwa ssente ezatusobozesa okuba nga tujjanjaba Miracle okutuuka kulinisa waakola ki wali yeah. Kati bamukozeeko ebintu bya birundi ng'emeka bakamukolako pana osajjale ziri ssatu sajjale esooka yali ya mugongo baali bakukolako ki skin grafting sajjale eyokubiri skin grafting kyeki nga ono bwe banaasala olususu wano ewalamu ne bateeka wano awali ebbwa bwane lisobola okuwona mu bwangu ddala kyebayita skin grafting eyo neggwa twakomawo mu ddwaliro ne bakola ku mukono mukono gya Miracle nga mwagiraba gyonna gyali gyagongobala twakomawo okukola omukono ogumu bagenda bakola kimu Miracle alina sajjale mukaaga ezaakamukolebwako mugaseeko n'ezeemabega naye n'ezisigaddeyo nga bwe baali tebannakola guno omukono sajjale zaali mukaaga bakakolako sajjale bbiri wasigaddeyo sajjale nnya bakakolako bbiri wasigaddeyo sajjale zinnya kakati embeera eri etya embeera we twogerera embeera si nnungi kiki ekireeta embeera okwonooneka mu ddwaliro gye tuli si kkoso si ya bwereere kkoso ya ssente ate ssente zaayo ziri wagguluko buli omulwadde we bamukolako kisinziira ki kye bagenda okumukolako naye nga batandikira mu miliyoni kudda waggulu okumukolako omulwadde kisinziira kye bagenda omukolako n'emmiliyoni era okubanga weeri kisinziira sajja gye bagenda omukolako naye nga ssente zirina okuba nga weeziri kubanga tebatwala mulwadde mu theatre nga ssente tezikolaki nga teziriwo kakati ensimbi zo zibadde nga zikumala sawa zino ssente teziriiwo siyinza kulima nti weeziri esaawa zino ndi mu ddwaliro naye ebimu simanyi kye ngenda kubisasuza nga bansiibudde kubanga ssente zo ekyamazima teziriiwo omuntu ayinza okwebuuza ekibuuzo nti lwaki ssente teziriiwo ekibuuzo ekyo nyinza kukinyonnyola bwe nti okuva ku ssente ze baatuwa Miracle ebibadde bimukolebwako bibadde bingi okusinziira mu mbeera gye mwamulabiramu paaka na kati wano waali bingi ebibadde bikola ki bingi ebibadde bimukolebwako okuli okulya ng'abasawo bwe baatulagira omuliro ogusobole omuggwa munda okuli okunywa kumujjanjaba amabwa ng'embeera gye tubadde tutambuliramu ensonga lwaki ssente tezikola ki teziriiwo ate nange ng'omuntu sisobola kwemalira natuzeeko mumaka ge gulo nga toliiyo babadde bakulese kukola ki babadde bamulese yabadde alina surgery navaayo waka ku sande ku makya nga ku mande alina okubeera ku sande alina okubeera ku ddwaliro nga ku mande alina okubeera mu theatre ku makya nga bamuoperatinga omukono ogwali tegwakola ki lwero lwa lulinyininyini olwaleero lwennyini era muva mu theatre era akedde mu theatre ku makya saawa ssatu babadde bamaze omumutwala zigenze okuwera saawa ttaano nga avuddeyo mu theatre abantu bayinza okubuuza ekibuuzo ekiri common naye kankibuuze Mama Fina yatuleka atugambye nti ajja kusasulira buli kimu ekinaba kyetaagisa ate tumanyi mukyala ayinamu ku ssente tasabirwa waliwo obuzibu ebiyinza okunyiza Mama Fina tebiyinza kukolaki tebiyinza kubulamu nyongera ku ddoboozi ebiyinza okunyiza Mama Fina tebiyinza kubulamu naye nze nga maama wa Miracle
Mvayo nga nsaba mama Fina. Nga nsaba okusonyiwa mu maaso ge. Era mwetondera nsaba akole ki? Mama Fina nsaba okimugambe akiwulire bulungi nnyo. Nga bw'okizeemu walabika olw'obutakkaanya bungi. Mubuulire. Oyinza obuleka ku bbali naye njagala omugambe ebyaliwo byonna. Mami, nkomyewo mu maaso go leero okukwetondera. Ebyakunyiiza byali bingi. Naye nkomyewo mu maaso go leero kubanga omuntu bw'aswaba ekisonyiwo asonyiyibwa. Era nzize mu maaso go maama nga nkwetondera. Singa maama Miracle nga nsaba ekisonyiwo gy'oli. Onsasire. Onsonyiwe byonna ebyansobako. Era ng'essaawa zino nkomyewo mu maaso go nga nsaba obuyambi bwo. Kuba siina wakuddukira ewatali wuwo. Mama Fina kansuubire obubaka obwo obufunye. Emikyala ono yangambye ebintu bingi ebyabadde out of camera. Naye ku lw'obulungi bwaffe ffenna, ku lw'obulungi bwe, ku lw'obulungi bwabo bonna abali mu story, ebyo katubyesigalize nga confidentials. Naye Mama Fina message ndi sure n'ebyalimu obimanyi byonna. Omukyala asabye omusonyiwe era yeetonde mu lujjudde. Mutufu gwe savior gwalina nga bwe waliwo okuva ku lunaku olusooka. Nze nakulaba okuva ku lunaku olusooka embeera yonna nga bwe yali embi n'ogikyusa n'oleeta smile n'oleeta enjawulo mu maaso g'omukyalo ono. Omwana ono singa teyali gwe Mama Fina na bonna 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 bamukutte omuyamba kati tebandi mulabye. It was you who made the foundation ey'okuyamba omutabani ono. N'obulamu bw'omwana ono bonna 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 Mama Fina buli mu mikono gyo. Kyonna ekyasoba nange nsaba mwetondere okuba omukyalo ono. Ambulidde emboozi nnyingi ebadde out of camera nesaagala gireeta olwa confidentials ne tuzeesigaliza ezo munaye ebitomu bireka ku lw'eggwanga lyo. Mama Miracle, sooka otusomere ku namba esimu katono gy'otambulirako. Nyina esimu emu ya Airtel. Ginsomere abantu bagiwulire. Ennamba yange eri 07 08 23 86 37. Kakati tusooke tuddeko kano twongere okumulungula emboozi eno. Mbeera ki entuufu gy'olimu okuva ewaka? Embeera? Embeera si... Nyongera ku maanyi mpulirize bulungi. Embeera si nnungi. Ekyamazima embeera si nnungi. Tutemeremuko. Kiki ekitali kirungi ku byonna? Embeera si nnungi. Kubanga ebiseera ebisinga aba basiibula ne muvaano ku ddwaliro. Ekosa oluusi Miracle ng'alina ebiwundu. Ebiba bisigalidde muba muyinanga okumutwalanga ku dressing eya buli lunaku. Te dressing amalwaliro agasinga ze gakolera 2.5 oluusi zemba sikola ki? Zoba tolina? Zemba siinaawo. Nange ng'omuntu ndi bw'omu. Ndi bw'omu. Lwaki ogamba nti oli bw'omu ng'ewaka wo wali omwami? Omwami gy'ali. Naye? Naye bwana ngamba nti talina ssente nga nina mukolera ki? Omwami emirimu tegiriwo? Nga nina kumuvaako. Emirimu ayinza okukola leero newayitawo wiiki nga namba nga takoze ekyo. Nga takoze ate nga Miracle alya anywa. Yeetaaga ebyokulya ebibye n'ebyokunywa ebibye nga weebiri. Tasobola okukola leero n'amala wiiki nga namba nga takoze. Bwana gamba nti sirina ssente. Era wano we njogerera nazze mu ddwaliro naye ekyamazima sina wadde olwataano kubanga yangambye talina ki. Wazze mu ddwaliro nga tewali yadde olwataano? Nga tewali wadde olwataano kubanga yangambye talina ssente. Omwami yagaye tewali ssente? Nange ne nguma ng'omukyala ng'ayagala Miracle abe bulungi era atereere ne ndeeta Miracle mu ddwaliro. Kati muli mu mbeera ki okulya okunywa?
Tetuli mu mbeera nnungi. Mm. Tetuli mu mbeera nnungi. Okuva lwe wasembayo katono nnyo. Mm. Okuwuliza ku Mama Fina. Mm. Wasemba ddyo muwuliza. Mama Fina nasembayo okwogera naye ku ssimu. Mm. Ng'omwezi guno gutandika. Mm. Ng'okusatu. Mm. Dene kirira okuva enkolagana yamero yakyankala namuko ng'ebiso ebisobye. Nkyuka kyuka kyezembula mubo. Njawulo kyezzeewo buzibu ki byofunye. Ebizibu nze nfuna okusoomoozebwa kubanga oluusi ntuuka ku ddwaliro nga mmira ku ali ku lisiti egenda mu fieta naye nga ssente tezikola ki. Nga ssente teziriiwo oluusi ne bamutwala oluusi ne batamutwala nga ssente tezikola ki. Mm. Teziriiwo. Okay. Ebyokulya ebimu byalina okulya okumala emyaka ebiri gye baatugamba omuliro gumu gwe munda. Mm. Takyabifuna lwa nsonga. Mm. Ssente teziriiwo. Bina Mama Fina yabireetanga ne kati? Byonna ku ssente Mama Fina ze yatuwa. Mm. Twasobolanga obimutuusangako kubanga yamulabiriranga. Mm. Yes. Siba omuntu akubuuza nti omumisinga kyenkana ki Mama Fina? Mm. Oyinza muddamu otya? Nyinza mugamba. Mm. Ti mumisinga kinene. Mm. Kubanga nze ku nsi kuno. Okay. Sina muzadde gwe nalindabi. Mm. Oba muntu muzira gwe nalindabi. Mm. Mu Uganda munasobola kwenkanankana nga Mama Fina. Uh-huh. Ekyamazima kyo. Mm-hmm. Tumumisinga. Mm. Ekitenkanika. Okay. Yeah. Wow, kakati, nayogeddeko nayo ku ssimu. Nasanze waka wali waziba. Olina bye wangambyeko. N'ongamba omusango gwakulemerera. Ogwa Nalongola Huma. Waliwo ebintu ebimu. Mm. Nabyo byetaaga n'ebikwasa Mukama. Mm. N'abimaliriza. Ekyamazima ekkooti z'oku nsi. Mm. Zisala bubi omusango. Ye. Tebannagusala. Mm. Naye gye bigenda nze gye mbirabira. Ndi muntu mukulu. Mm. Gye mbirabira. Bagenda kukomekerera bagamba Nalongo Nambirula Huma omusango tegumusinga. Lwaki ogamba bw'otyo? Lwaki obedde mmangu essuubi ng'ate kkooti ziri okusala mazima? Obujulizi baabuwulira. Bwe baali beetaaga obw'abantu be baatutuma twabubawa. Mm. Naye. Mm. Buli okuva omwaka guno we gwatandika oba okuva nga guli guggwaako. Mm. Batuyita mu kkooti. Okay. Ne mugenda. Mm. Ne mugenda ne babagamba mujjako mawenaku z'omwezi bwe ziti nga tewali kibaddewo. Mm. Ne kkooti eddako ne mugenda. Ne babagamba mujjako mawo balooya omwana yalina looya nga wa gavumenti yatuka ekisaana n'akivaamu. Nakireka. Lwaki mukimu kyasajjuka olowooza? Nze ebiseera ebisinga. Mm. Agala kwogera nnyo kintu kino. Mm. Naye nze nga bwe ndaba. Mm. Kintu kino kirimu enguzi. Baani abali enguzi bw'olowooza? Abasaidi eri bwe waloopa? Abasaidi eri. Kubanga omuntu bw'abanga tawa muntu nguzi tasobola kuvaayo. Ng'omusango guli mu kkooti n'ajja ku kyalo. Kkooti gwe yamugaana okubeera. N'atambula nga bw'ayagala. N'afulumya ebigambo mu kamwa ke ebinene ate eby'obulabe ku mwana. Ekyo mba si kisuubira nga teyali anguzi. Omukyala kkooti yamuta? Ekkooti? Mm. Baamuteera. Beyiro y'omukyala oyo baagimuwera mu kkooti. Mm. Bamweyimirira n'afuluma abweru. Mm. Batugamba nti tewaliyo muntu ne waba yasse muntu ng'ali wali. Mm. Bamulabako. Kkooti emukkiriza, amateeka gamukkiriza okweyimirirwa. Kyo ne tukikkiriza. Batugamba mu bwangu ddala Nalongo ajja kuba omusango egunaamusinga. Ajja kuba addizibwayo mu ki? Naye kati ndowooza tugenda mu mwaka. Bukyanga bibaawo. Bukyanga bibaawo. Wangambye ku kyalo yaddako. Akomawo. Owaka wenga nasanzewo ensiko, si yasulawo.
Tashula ona ya koma ona siba mu nyumba. Angambye koti koti yali amugana okusemerera omwana. Koti yali amugana mira kusoko shiriki. Koti yali amugana okusemerera omwana. Naye ekyamazima nze ng'omuntu simanyi mukyalo oyo kye yeesiga. Ajja nasembera mu budde bw'aba ayagala kooti twagezaako okugigamba. Banaye tuli mu kutya waliwo twabeeranga ne wakati tukyabeerawo ffe be baakolako emisango ffe abadduka ewaffe. Kooti twagigamba tuli mu kutya kubanga omukyala asembera ewali omwana. Ate mu budde bw'aba ayagalidde tetumanyi nti oba ayinza okwokya ennyumba yonna oba asobola okukola kyonna ky'asobola okukola ki okukola okukola. Kooti neddamu n'emulabula n'emugamba tolina kudda ku kyalo ekyo mpaka ng'emisango gikoze eki giwedde giwedde. Yagaana oŋŋambyeko nti balina ebigambo byoliwako nga bibatiisatiisa nga bigambo ki nga biwerekereza ani ajja ku kyalo siyinza kukugamba nti talinaako mikwano. Ayinako mikwano gye abasapootinga abamenyi abazzi b'emisango ajja n'ayogera nabo. Naye baayogera nabo be bakola ki be babikutuusaako ate be bakugamba nti mwegendereze nno naalongo yeewera luno simanyi oba mira kamuleka mulamu naye mukama mulungi teebyo byonna zze abyogera naye mira kasigadde mu ki mulamu. Mulamu. Kakati ekisooka obadde osaba ki gavumenti ku kyekkooti? Nze kati wano webyatuuka mazima sirina ssente za kukunoonera mu nyongera ku ddoboozi katono wano webyatuuka sirina ssente za kukunoonera mu busango okuleka okujjanjaba omwana wange n'akola ki naona oŋŋambyeko nti mukozesa emitwalo ebiri n'ekitundu buli kanaku ono mu ddwaliro tolina dde ekikumi saba ku buyambi. Bannayuganda bannange abalaba lifestyle mbadde nsaba okay. N'obuwombeefu obungi semama amirako nga nsaba ku buyambi bwammwe. Nsaba ku buyambi kubanga wano wendi mu ddwaliro simanyi kyakukola we banaaba bansiibudde. Ku lwokutaano bayinza okuba nga bansiibudde naye ekyamazima simanyi kyakukola kubanga zo ssente. Mirako yakava mu fyeta naye essaawa zino talinaawo byakunywa. Sirina ssente zenja kusasula ez'ekitanda kye nnaaba nkozeeki nebaseeko. Mbadde nsaba n'obuwombeefu obungi nga nsaba alina ky'alina anyambe sobole okujjanjaba miraka ayongere okuba obulungi okusingako wano kuba yalina w'atuuse endaba embeera egenze ekyukamu. Kituufu. Soma ku nnamba yo kwe banyita okuwa obuyambi n'amanya gereeta. Ennamba yange ya Airtel eri 0708 23 86 37 ereeta Nansubuga Justin. Mirako okaabira ki? Totutuula sooka muleke nga bwali muleka Mirako okaabira ki? Okaabira ki? Oyagala juice? Ntofaayo ngenda kugula kale sooka osirike ngenda kugula juice owulidde oluvannyuma tugenda gala tugule owulidde tokaaba kakati Mirako tukoze tutya mami oludde omwe nabako mami Fina wange mama Fina oludde omwe nabako muyite mugambe mama Fina. Mama Fina. Mama Fina. Nagonzana za watu funiwa. Jangu ni janjabe. Kali ensonga agiwulidde. Ntofaayo juice tugenda mugula lekera okukaaba. Embeera sofa ye yeriwo. Mbeera mugiwulidde. Sofa omulambo omwana bukyuse. Tachalinga bwe yali yalaba ku miraka emyezi etaano egiyise emabega
Mutufu. Nemira kuwa kakati. Bantu babidi banja ulo. Ajanja bidua. Tujia kwe bazaba mafina. Wakolo omulimu. Nogu tusane guguka. Na ye. Walwe biasoba makati yao. Obuta kanyo wajia. Mama fina. Omchala ngami. Mbubu manye mbulunji nyo. Naganyo buwasa. Obuwasa anguliza mu kamera. Kubeyo mbozi mpamfu. Na ye mama fina. Nengu kusaba. Mbubu mchala muna ange. Gwe sevia. Akagaruka kula kati. Kanwe. Sorry, kagenda kuwena. Kurasitenize wane wale akagaru. Wano. Sorry, kaja kuona. Aulide. Kaja kuona, eh. Mama fina agenda kuja kuchariye kwa aulide. Aulide. Agenda kuja. Mama fina, ensonga zezo. Message tuse bulungi nyo. Omuchala asaba kwetondera. Era akwetondede. Mafina Samuel zo bakabo busemba ku lwensongeza aliwo. Teno tigeko. Tetuge na chijja kulindako. Nange mama. Wazala abataina ayamba. Zize mu maso gonkomyewo. Uwe muzada asinga kumusa. Nungi la kudobozi? Munange mama. Mama fina, guwazala wataina ayamba. Jize mumashogo. Nansabo kusasua. Nisabo nsonywe, unsasile vyo nevi anshubaku. Unsasile vedala. Okay. Unsonywe. Yona ebyabaawo saba kusonyibwa mu maaso go. Onyambe oddemu onzaale mulundi ogwokubiri nga we wanzaala luli nozaala omwana wange Miracle. Nakuguna omulundi nkomyewo maama tondekerera sabye oddemu onzaale. Okay. Oddemu onzaale ne Miracle omujjanjabe asobole okuba nga atereera. Kale, insonga muzuri de bulungi nyo. Story nokutu kujifuna ewa ibadde ya mbiro naye abitagenze bulungi muna tusonywa. Tujifunye mungeri ya kutetenkanya nyo. Okusoko banga tujibatu usako. Banji mumanyi banji mwebuza. Chichi echanyiza mama fina. Oba chichi echatabula mama fina. Ne mama Miracle. Eyembozi nabagambi twajire seyo. Mama fina ajimanyi ne mchala Miracle ajimanyi kulobulunji bo mchala kulobulunji mama fina nabo nabali mu story tetuswa jifulumya katujireke ne mama fina omchala kwetondede kulebe byaliwo tulwa no mudwaliro naye tebaina de chokulya okujja ke byo mudwaliro bitontono bibali yako abadasa ba juice mu mulaba tujaga tumugule wali tunabalekerayo baina okusasula bilu ze kitanda bulunako zentegede konti zile mitwale bili nechi. Emitwale bili n'ekitundu lekanaku okumala ennaku kkumi zibagendo mala wano tebakyalina ddagala lijjanjaba mwana ono newankubadde agenda transforming mpola mpola agenda transforming mpola mpola mwana tu mu mbozi y'omukyalo ono njizeemu ekintu kimu ekisooka kya byonna twewalenga nnyo kino nkikugamba nga gwe omukyala twewalenga nnyo ababuukira etambula. Oba statement yetegerekese bulungi. Ababukire tambula. Bobango ino mtu kufude na ewansi. Na kujja mu bunya na kusembeza wakutadde. Tambula nga nyono omuntu oyo kubanga yaba yakulonda. Abantu basinga batuwagala tuli bulungi. Abantu basinga batuwa kubanga tuna wetuli. Osanga omuntu akusanga kusimina gamba yeye mankubadde ye ke 10. Na alikuwa kubanga moving ahead. Ne waliwo birango oli mu mbeera mbi. People don't come along. Ngoli mu mbeera mbi. Omukyalo ono yali wabi nnyo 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 nga bw'okiwulira bangi tebavaayo kumuyimiriramu mama fina yavaayo najja n'amuyimiriramu amalindiriza ago ne galinda nga etambula ne gamuwabya ne gamujja ku mulamwa yes ye ne gamujja ku mulamwa kwe kutuuka webali mama fina kyonna ekyaliwo omukyalo nkakasaayize era aboneredde aboneredde. Il a dit, non, je ne sais pas où je suis. Ah, au bout de l'île.
omunwana ono fetukumanya nga mama we mama Fina go amzala era omusonyiwe bambi nsi okusemba zinauliddemu ayina okubanga yawubizibwa mama Fina wali batukiriza okwanja ebintu ensonga bezaali tulizoogera zonna ezaaliwo ebyama byonna ebikiri emabega tulibyogera katubirinde.